Retired General Henry Tumukunde yesimbye okuvuganya kuba president mukulonda kwa mwaka ogujja. Anonyeza kalulu mitundu bya Lukiga ne Kabale wabula ng'eno abakuuma ddembe bamulese n'ayogera n'abalonzi neyeca. Lukiga olukungaana lukubye ku luguudo okumpi n'akabuga k'e Muhanga ng'eno abawagizi bayisizza ebivulu nga poliisi babuwi bukuumi. Yenyamidola poliisi ya Kisoro emulemesezza okugendayo okunoonya akalulu n'asima poliisi ya Kibale ne Lukiga. Tuisemu burungi tewabadeho kanti kona nebazanyo regional police commander nabichikwatirako ategeleza nti banayeta mukwa president ya agenda kulongoza ebyentambula sakuna ebyobula masaso gebyalo okulanga otuka kunkula kula nesani de era karuru yeye mukwayo ategeleza nga bagenda okwongera okwogezeganya na msikia nsimbi okujja kunatera kolere mu byalo so sikwesi bakampala yoka. And I want to use this opportunity to call on the people of Kigezi to vote me without winking. And I'm sure they will, as you have seen. Mungeri ya Mufredi Mwesijia, galo wa president, mkulonda kwa mwako guja. Akalulaila kanonyeza wana kuprogramu ya chencha, kupukede TV. Wana agamba anti wanaba ise mamanyu wa kugama lida. Mkulua nisabi kule vietemu, sakuna obuchai, hivyo lekida mitimajewa na Uganda insanji zino. Tujia kule vikolo hivyo kwa agala, vikolo hivyo ganti tutia katonda. Then tuogere bigambo ebiteteera abantu bano batekamu ensigo kuddamu okwagala eggwanga lyabwe okuddamu okusobola nti newankubadde omuntu mulabewo togenda kumusobola okuteeseganya oba ne mwogera ku nsonga oba n'oyogera ku nsobi ze. Agamba nti bangi ku bannayuganda bagwawo omutima ogwagala ensi yaabwe. Naye tekiri nti kwagala kwokka mbigatta bibiri nti okwagala okusinziira kutya Katonda that bw'oba otya Katonda n'okwagala kuno kukubeeramu. So kujawe bintu bino kichokebu mweli yongede mkunonya kalulu kwa presidenti abasumba mune watanikuwa kutekeza nge wala wikidwa mkama ngalagula kulondo kwa mwako kuja bano kulikuwa musumba Ronald Hope Witness wa Full Knowledge of God zana abudenga wafunya ukule wikidwa kubeli Katonda kukulonda kuno agama anti mbaka buno mkubwe simbie huo siba tu funga wainzo kufila kegwanga lino ukutabanguka mwaka mwaka Katonda uwe nja huo ina uwe mbakira huo kula kula yobufuzi butu yangu okumanya lwaki Katonda yagamba Uganda olisewo ekintu ekirungi n'olonda ekintu ekibi era laba omulabewo akuwangula kubanga sitaani omulimba gw'ensi zonna n'emizimu gye ne bamalayika abaago amanyikiddwa nga ba aliyo bamaze okutegekawo ebibiina ebyobufuzi ebyamasitaani n'abakulembeze abamasitaani mu kalulu ak'omwaka 2021. Era mwe bannayuganda muli beetegefu n'okubalonda okujja mu gavumenti ya Uganda. Ategeeza nti President Museveni alina omukisa gw'okuwangula okulonda kuno n'okutambuza eggwanga makubo amatuufu wadde ng'emyaka gigenze. Katonda yongera ng'agamba era naawe Museveni omusumba wange eri Uganda eri Africa n'eri ensi yonna laba obuzi era ogenderedde mu myaka naye tonnamala mulimu gwange era okuyitibwanga ng'obukulu okuliko ggwe